musota gwe mpologoma. Kuruno fe tujja okusooka okugwa nga nnyini mutannaba. Gwebuba wamanyi kyattabaawo, lwaki munnaffe tewayogera? Yasa musango kigoba mulanga, unankabya amazigo obutakoma. Olunaku lwaleero essaawa 3:05 ezakawungeezi wano ku Media Choice Television. Buli Muganda n'atali Muganda agenda okulaba pulogulaamu eno ng'omanyi okukaabafuna akatambaala. Atakalina genda okagule, naawe alumwa n'okwata empagi. Pulogulaamu ya kawungeezi ka leero genda giraba okutta empagi. Ebyomunjumu n'ebyomunyumba tubibuuzaani, ebyomunju tebitottolwa. Kasujjulu binaasaba otugambe, munnaffe osirise ennyo toyogera. Olunaku lwaleero tusaba okuludda ekitundu ekirala ekinoonyereza ku Ssaabasajja Kabaka w'Obwakabaka bwa Buganda ky'ekimuluma. Mwetwabalitira pulogulaamu ezibuuza ekibuuzo nti ddala ky'ekiruma Kabaka? Mwetwalondera ensonga y'ennono? Kino ky'ekitundu ekyokutaano kye tubaletedde olunaku olwaleero. Abatakabu Obuganda babutwala, ffenna abatakabu ku lunaasigala talaama. Bukyambimba maama olwaleero bintabudde, kati mujje mundabe. Najana lwa musayi gwange abinda ya mutesa, yenna kungeesuse. Gavuddeyo mu kunoonyereza ntubayitira bye twazudde. Bino nga twatambudde mu bifo eby'enjawulo bye tugenda okubanga tubalaga. Mu kitundu ekisooka mbaleetedde ebitundu bisatu ebirala. Mu kisooka ngenda kubanyanjula ebifo byonna bye twagenzeeko. Mu kyokubiri omutaka omukulu ennyo mu Bwakabaka bwa Buganda, Oweekitiibwa Migadde Ssajja Kambwe Kasujjulubinga w'Obwakabaka bwa Buganda, atudde mu Bwakasujju, ye yakoze ekitundu ekyokubiri. Mu kitundu ekyokusatu kitunuuliziddwa abataka abakulu b'obusolya ku bintu ebitundiddwa mu Bwakabaka bwa Buganda ebyo ebivaako obulwadde bwa Ssaabasajja. Tusoma ku kimu nga tubabuulira gye kiri, bwe muba temumanyi gye kiri, musobole okubanga mubanjizaako Abaganda n'abatali nga baagaliza ensi Buganda. Mu kitundu ky'olunaku olwaleero nga nkola ennyanjula, twasobodde okutambula mu bifo ebika by'amaziga bye mbatumidde obutambaala. Ekifo kya Nnakku oba kiyita Nnakkuulu, omusambwa gwa Nnakku oguvaamu obujjanjabi bwa Kabaka ekiri e Nansana, mugenda kulaba amawana agali eno gye bakubye ekibaati ne basalawo okutunda ekifo ekijjanjaba Kabaka. Bo bazimbewo eddwaliro bakozese omusambwa okujjanjaba beefunire ssente. Twakyaddeko mu masiro ge wamale wasuuno owookubiri, ennyumba eriyo mugenda kugiraba bw'efaanana, nga n'ennyumba y'abalongo erimu ensonga ezisobola okufaananya Ssaabasajja Kabaka bw'afaanana baagijjawo ne bagiyiwa. Abalongo ababategedde situmanyiwa gye bali, era n'eyo twatuuseeyo. Mu pulogulaamu y'emu mbazingiddeko, etwatuuse mu masiro ga Kimera e Bumera, wano amaziga we gajja okuyiikira, nanyweza empagi oginywereze ddala, kubanga kye twasanzeeyo tekisobola butakukaabya. Ssaawa 3:05 lunaku olwaleero wano ku Media Choice Television, ngenda kuba nsaba okugula ebitundu ebirala bisatu bye ngenda okubakolera nga bwe mbagambye. Kaakati bwe twavuddeeyo ne tukwasa bannaffe abengeye ewa kikumbi ettaka baalizi, abagagga balyetoloza ziikalina. Ssaabasajja Kabaka yalinunula n'oluteekako ne kavieti. Kaakati liririre eddindirizi erigenda okuba nga liritwala. Awo nno mu pulogulaamu ya leero by'ebifo eby'enkizo ebiwonya Ssaabasajja, Ssaako na buli Muganda yenna awaali obulwadde singa bukukwata, bifo ki ebirimu ensonga? Kyokka ebyo byonna byonna waliwo abyefubiridde abimalawo. Situmanyi kyagoba, situmanyi kyagoba mu bulwadde bwa Ssaabasajja Kabaka, nga buli kifo kirina omuwonya. Mutabani wa Nnambi, muzzukulu w'abataka b'obusolya, kiki kyamwagaza? Bwe twavuddeeyo twagenzeeko ku bijja we baziika bannambi bonna abajja balinyira mu bigere mu Buganda, amuba ku Baganda abasooka Nnambi. Baganda abasooka Nnambi mugenda kulaba ekiriyo. Njagala okubategeeza biyinza obbaka by'amaziga. Kuliko omulanga ku biki bye tulina okukola, titugenda kaaba bukaabi wabula mbateereddeko ebyo ebirina okukolebwa. Pulogulaamu ya leero ssaawa 3:05, gambe yanvumye n'atanvumangako, gamba njagala n'atanjagala nti mujje muwulirize, munaajajinga oluvannyuma. Togisibwa olunaku olwaleero nga tubasaba okulurira ebitundu bisatu, ekisooka nga nkoze ennyanjula, ekyokubiri omutaka Kasujjulubinga Migadde Ssajja Kambwe ng'ababuulira ebigenda mu maaso na kiki kye mulina okukola. Mu kitundu ekyokusatu nga tukoowoola be tulina okukoowoola banunule ensonga 3:05, tosubwa.
Neri abene bali byanza bulole mawogola yefule ngome nene wabula mpawo kitakyane bobote batutabaza temugwa musubi kuba nasirika amanya ebikere sibitamivu kabanga kunkuba tugumiddo obwavu n'emirimu wano ekisuse mwana wani yafuna n'ettaka kalera baana kati lyonna bali wambye tudde waffe bakulu ne mwanyi mwola nfuzi bazitaddeko ebigingi musitukenze ngamba abatawanya emitawaana mwe mugira mukyaginoonya naye nammwe gibanoonya.